Kajito. Wanji. Ali wa mfuo gani za bintu? Ebi na gambi wabikoze? Ye. Ebi kuta wabianza? Ye. Ha? Ye. Katugendo bichu same. Ali wa mfuo not wabikoze za bintu. What? What you? I'm not. I'm not. I'm not. I'm not. I'm Abe wafe? Oh, Kodi Kodi. Brava kuchi. Kunze. Let's also pull up. Wange. Kubo di sanzo tia. Ai kubo mnangi liba de dunji. Amina. Mbele. Kiki yoka fenendo. Oh, wange. Ngatu yanziza. Okuba mwenye milo? Weba di dala. Wow, mnangi. Wagwe gwe na chazanga. Weba di dala. Ai ya ya ya. Akatebe kaka no simu. Ne yanziza. Kodi kodi. Karibu. Chiradirade. Erade munange. Mujye bale kwiba. Kali simu. Nama mujye. Kali simu. Kaka sana. Sana kaka. Mbele simanyo batu nasigaza. Ugambi. Mama Sachito. Ma, jangwa mgenya tu sedda. Kigambo chinene. Kigambo chinene. Santo kula wako mami chini. Kali Mama Sachito. Elade mama. Mwunji nyamu. Musibio mteyo. Mjevali nyamu. Namu mjevali. Ikari mama. Owange. Omulabi di dono. Ugugule mugwane. Owange. Labi. Omulabi di di. Atweti kideno. Hanti nange ndawa feni. Kota ya feni yu ya nyesi. Kwa ya mzanyo tu ya. Ikari nyamu. Kwa ya mzanyo. Kale se. Owange. Kwa feni. Hey, njogera ku bulombo lombo neno nabutya metunzo kula kunyama kagafe nganna subu waka njagala nyo kuda kati gesira lya singa kusimba kuchi chino kanchi shibuzo nchize joli ne mchala wo go gambo tya kusonga yabamyo kulebi yingula byenyama makaga abo iji ejare chiri ko kutesa hey era wa basajja kuchalo kunna chimanyiki dua njo musajja yali yingula chinyama maka. Hey, Mama Sachito, jida go gambo cha. Tu fa, wewe mtubuni. Go gambo cha kusonge. Nsaba no mami chimba jogera ko twali muri cheko. Twali munigina na abachara. Sabiti ndoza nga biri emabega. Mami chimba na jogera ko. Ne mu bachara 10 abali muri cheko. Abatano baji wagira. Hey. Hembo abami basanya kulya biyingula ebinene waka. Beshiri. Nengamba chila wika yenono kwa echalo chuna nabi chua gira.
njagala kukakasa singa olwo omukiiko era mwalimu abasajja baali badde bakkiriziganya nange musajja alina okulya kiryo mwami gabunye nga bwe nayita olukiiko lwa abeegasi tewajja aonina mu lukiiko olwo abasajja kkumi basatu bokka be bali bawagira ensonga eyo enkola enkadde naye abasajja bonna abasigadde baali bawagira nkyukakyuka na mulembe guno omupyo guliko gwe mulembe naye kati kankubuzeeko omanyi wamikiyimba gwe mutongo kati njagala ombuulire bwe kibanga bwe kityo bwe kyakkaanyizibwako lwaki enkola eri enkadde yekyaliwo abasajja engeri gye balaba bannaabwe ku miraano nga bakyakola enkola eyo basuubira ng'osanga nabo bwe batakikola baba ng'abatali basajja ekimala naye ng'enkola entuufu eyi gye gambye kugenda na mulembe mupya naye kaakati mwami ki kati nga ggwe omutongole gwavunaanyizibwa ku bulombolombo n'ennono kituufu oyagala kuŋŋamba nti mu bulombolombo bwaffe tekirina we kisinziira omusajja okubeera nga y'ali ekiyungula obuvunaanyizibwa bw'omusajja mumaka obusookerwako kwe kulaba ng'amaka ge gali bulungi ng'abantu bwe bali bulungi era balya bulungi n'ebyobulamu byabwe naye era bw'oba otunudde abaana bange bano obalaba bawoomerwa nnyo emigogo gino naddala nga kuliko ekijanjalo oba ekinyeebwa awo bo balina ebyo ebyennyama nkoko babirowoozaako ku nnaku nkulu zokka si bwe kiri kale ate nno olaba ewange ebyokulya byensujja mu ddundiro lyange ng'amagi amata enkoko bikozesa amaanyi nnyo okuyamba abantu bange bakuma nga balamu bulungi nnyo era n'abaana gye basomera basoma bulungi nnyo lwa nsonga eyo gakatulaba mukyala w'ono ate bw'abeera ngaali lubuto awo ate abyetaaga nnyo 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 okulaba ng'omubiri gwe kulaba guli bulungi nnyo ate bw'aba ng'ali mu kuyonsa ate awo ogujabagira agenda n'okuyonsa omwana yenna aba muzito mugumu ddala nga w'amaanyi lidde kipya mbadde sikimanyi era ssebo saba kwebaza wao owange ensonga agitegedde anzanye mwami kiima tweyanzeege nyongere mukacayi tokoowa tokoowa mwami kabuye ebigambo byo tebiggwaddaaba ngekubasaza mukamu ebwetutyo banaye neyanziza bani mungabudde omuganda kulyamu olugendo enjala teruda omutongole naffe ebigambo ebyobuvunaanyizibwa ebyotuvaao kira byetagira ddala tukowa olaba wano woolundira wano woolimira nezinekuza olunda beera ngaoyongeramu enkoko ezo zongeremu ogattemu sekkoko ogattemu embaata olundi wamu kijja kukolera kifuna nnyo kifuna naye nsuubira ekyo si kyakaakati tujja kirowoozaako mu maaso awo olw'ensonga essaawa eno wenjogerera muwogo tannatukola bubi n'ebijanjaalo maama sekitto ennaku enkubuuzaayo kikuyisa kitya nga mwami kabuye ono agenze bweru n'alyayo emmere era tekimpisa bulungi naye awaka bwaba nga tewaliwo mmere bulungi aba asobola okgendako mu kahoteri akali okumpinaalinayo weebale nnyo ewaka emmere oluusi tennajja oba obaeriwo tojagadde oba adde mbugenda n'olyako ebwana ate nomunange temwawukanye nnyo n'abantu benjogeddeko nabo abasinga ekyo kibawogera naye era kyekituufu munange ku buli maka kkumi genkyalidde abasajja babiri bokka bewawagira enkola eyo bokka babiri kisoboka n'abakyala kyekimu kyekimu ku buli maka genkyalidde ku buli maka kkumi abakyala babiri bokka be basemba abaami baabwe ogenda okulya emmere ebweru nga wakati wali mmere ebala nedda mwami kiyimba nsuubira okunoonyeza kwakoze tekwabadde kutuufu be wagezezaako okunoonyereza mbaakulimbi tekisoboka kuba bwe kityo ng'ate ku kyalo kino kyonna abasajja baakwo bamanyi bulungi nti tukuŋŋaanira wali we tuliira omutomo
Eh, lwaki tuba tukunganya ne tuli omuchomo singa babera nenzikirize fanagana ko bwete. Eh, eh, kankubuza. Lwaki wandigenze okuyo omuchomo wabwe ba. Okukunganana ko ne mikwano ja. Banyanyi bo basanga abo ne munyu myangu. Lwaki nze bawuka nako. Abasajja bonne kibe kwasa. Nega kati a a nze nawe twetagisa kumagenda ku muchomo. Ate. Titukunganane twogera bulijjo. Kale. Nja kukiriziganya nawe nti okusinkana kati bwekuti tekuyina buzibu naye kiri kyankizo kubanga abasajja abasinga obungi babeerawa wali kakati gwe bw'oba toli wali oba musajja olaba woyawukanye ku mugendo n'ofuuka kaasa olaba kikwataganye olaba kikwataganye ne kyennagambyeko ekyokuba nti abasajja bali ebiyungula by'ennyama okuba basubira ne bannaabwe babirya Ninga timuli, hii, chichikuwa subi kuzo, kakule timuli, msajia ena, watu siwari, isiwe chiba. Awate sobulo kukiziganya na hamu, ila nchizula kati, njemi timuli jombi manye chifula nengi. Ila sebo, ngeenda kuwaya muko ni mchala wango, tungiro kugira mu, tulabe, ingeni yu kutene zama. Chitengira, tupade mchamu, nebi tupade tupimanyi umanya. Chitufu. Neyanziza nnyo sebo kubeeranga ojjangano n'ogabanako naffe amagezi bwe gatyo. Omanya amagezi muliro. Muliro? Bwe gugwa uwo? Ogunona wa muntu wa muliro. Nange, nsime mu ngabudde bannange. Naye kanonoza kankayiseewo. Bana nti mulimu okujja wangu gula ku nkoko eŋŋanda. Ate njaba kumwede bulungi. Njaba salirako. Njaba kusalirako. Kana tuyanzanya wanzi. Tuyanzanya tuyanzi. Kale bannange. Munga budde bannange. Ani naffe tusimu kujjako. Kangene peze jabini. Kale. Nange kankulinyire ka omusaayi. Kale munnange. Oba tulabira abe kasero. Kale mama. Iye. Manyi. Amaka galukanyuma nnyo. Kitoba manyi. Gukuta kuzeta.